kakati akantu kano kabadde katono nga tetwagala kabeere kanene olw'ennaku zino enkulu ezigenda mu maaso nga Kereziya ina emikolo mingi. Bannange mwebale nnyo, baganda bange, bannyinaze, mikwano gyange, batabani bange, bazzukulu bange, banneebebaziza Father kasookedde mutabani wange akomawo okuva ku mujjanjaba. Kano ke kaseera nze ke mbadde nninda. Bwe yali agenda embeera yali mbi nnyo, naye Father simusuubira kudda. Namuwerekera ne tugenda ku nnyonyi, naye navaayo ng'amaanyi gampedde. Ennaku entono eziyise yampeereza ekifaananyi, babadde bampeereza ekifaananyi, n'ampeereza ekifaananyi ekyanzizaamu amaanyi, ne ŋŋamba ekitiibwa kiddizibwe Mukama. Olw'essaawa entono ze tulina, ebyokwogera nina bingi, naye tetulina ssaawa. Kati kansabe mutabani wange kakati ssebo omukubiriza ŋŋambye nti alina okutwala akazindalo kanayogera ebiddako, naye Father ssebo weebale nnyo, weebalire ddala. Era olabye olunaku lw'eggulu saawummudde, twabadde ffenna bwankutudde noŋŋa nti Kereziya tetujja kubaayo, ng'ate puroguraamu yonna maze ogikolera ku Kereziya. Nakoze okutuuka essaawa 6 ndabe nga nteekawo ebintu bino, tusabire mutabani wange. Ssebo Father weebale nnyo, weebalire ddala. Abakwaya mwebale nnyo, tusiimye nnyo. Mukama akuume, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Bassebo ne bannyabo, nze engeri gye mutampadde nga mulamu, tukusaba naddala nga tuyita erinnyaffe Bikira Maria n'omuwolereza we Yosefu omutuukirivu ayongera okujjanjabirirwa ddala addewo. Tukwebaza olwa abazadde be, taata ne maama, n'olwa famire ye emubeereddewo era ekyamubeereddewo. Taata omulungi, omukwano gw'abazadde gwe balina ku mwana, ate omukwano ogwo ne bagulaga nga buli kaseera baddukira gy'oli, gwe Katonda waffe nnyini bulamu, gubanywerezeemu, ate bye basuubiramu ggwe babifunire ddala ng'omwana waabwe ono, omwana waffe ayongera okutebenkera obulungi. Tukikusaba Ayi Mukama. Twebaza Ayi Katonda era ne twanjula gy'oli abo bonna ababeereddewo Joseph mu bulwadde buno era bakyamubeereddewo, abazadde n'ab'eŋŋanda zaabwe, ab'eŋŋanda ze n'emikwano gye n'abantu abatali bamu. Mukama we batoola, omutima gwe bakozesa basasulemu musera. Tukikusaba Ayi Mukama. Mukama akkiriza era tukwanjulire n'abalwadde abalala betumanyi ne betutamanyi. Oluusi bali mu maka gaabwe, abalala bali mu malwaliro ku bitanda. Bonna batuuse kuwanvuya omukono gwo omujjanjabira omuvumuzi, badde engulu bakuweereze bulungi. Tukikusaba Ayi Mukama. Twanjula gy'oli abo bonna bali ku mulimu gw'okulabirira n'okujjanjaba abantu abalwadde ne bakola omulimu gw'obusamaliya. Oluusi nga gwe bakola oba gwenyinyalwa okukwata ku balwadde abamu, oluusi ne bavumibwa nga bajjanjaba, oluusi ne balabika nga abatategeereddwa, batasiimiddwa, abali ku mulimu gw'okujjanjaba abalwadde abatali bamu, ng'era abo babeereddewo kamiliyoni gy'abadde nga ajjanjabibwa, bonna abamubaddeko n'abalala bonna bali ku balwadde kubajjanjaba mu ngeri zitali zimu. Kitaffe nga bakola ogw'obusamaliya basasule mu mpeera obawe omuseera gw'enneema. Tukikusaba Ayi Mukama. Naffe ffenna nga bwe twetabye mu kwebaza kuno tufuula ababo, ate naddala nga tuli mu wiiki eno entukuvu gye tutandika, gye tulimu nga twetegekera n'okuzuukira kwa Mukama waffe Yesu Kristo, byonna ebirabika nga bitumegga tuleme kuterebuka, wabula tugumenga Yesu bwe yaguma, tusobole okuzuukira wamu naye nga tuli balamu, nga tuli basanyufu era nga tuli bawanguzi. Tukikusaba Ayi Mukama.
Tubera tukusaba nga tuyita mu Kristo Mukama waffe. Abalala babiri ab'amaanyi Bassebo ne bannyabo, bassebo ne bannyabo, speeches zijja kuba bbiri zokka naye ebyo bwe binaaba biwedde tugenda kumaliriza mpola mpola kubanga tulina misa gye tugendamu ey'olwokuna